abo bagamba bagigobye bagikoze iki eba nga bagikasuse bagidenouncinze ate badenouncinze olwo Uganda kiyo olwo engarukiga mbadde ndowooza mumanyi Oluganda mbasinga mwena. Yes. Ndi musanyufu kuraba nti omulimu gwaffe nga komiti ekuba mutoki mu baronze mu bantu president bwaba nga aronze ku bifo ebimu n'ebitali bimu tubimaze. Speaker n'akakiiko kasabye nti bawe update nti omulimu gwaffe tugumaze ku bantu 82 twansoseddemu 8 ne tubakiriza ne tusanga nga bari fit oba bayitamu ne tubayisaamu. Then omu twasanzeemu obuzibu naye nga si byakwogera amanya wano. Ensonga zaffe tugenda kuziteeka mu kiwandiiko kyaffe kye tugenda kuwa omukulembeze w'eggwanga ng'etteeka bwe. Then omulala yatusabye nti tumwemu akade agenda kujja asinkane naffe. So ekyo twakimaze bulungi. Tukimanyi abantu babadde boogera nnyo ku bantu abalina obutuuze bw'amawanga agayita mu rimu oba 2 oba 3. Wabaddemu abantu nga bwe mubadde mubiraba, wabaddemu abantu 3 nga balina amawanga obutuuze bw'amawanga 2 oba citizenship, kubanga obutuuze kiri different ku citizenship. nga Bannayuganda ate nga B'Amerika. Then nga tulinamu n'omulala omu nga ali w'amawanga 3. So byonna twabitundemu naye twabadde basanyufu kuraba nti abantu bano bagenze mu maaso ne basazzamu citizenship yaabwe y'amawanga gali amalala ne basigaze eya Uganda. Ekyo kyalaze nti bano abantu baagala nnyo eggwanga lyabwe. Ate even batulaze nti byonna bye babadde nga bakola mu mawanga ago ag'ebweru babadde babikomyawo mu Uganda, nga bayamba kusasula misolo wano, nga bayamba kusasula fees z'abaana, nga bayamba ne projects z'Abannayuganda. So twabadde basanyufu nnyo kuraba nti omuntu omuwa choice, ate nga zino choice si nyangu. Mumanyi Abafirika abamu bagwa mu nyanja nga bagezaako kugenda bweru, naye ng'omuntu citizenship yagifunye n'agamba nti kangisazemu ngende nkolere eggwanga lyange. So tuli basanyufu nnyo kuraba nti baronzeemu Uganda ne basazzaamu ebiro ebirala. Nga tuwonye nga tonnagenda. Tunsula baminisita abalondebwa kuwedde neera tekunaggwa kubanga tulina omu ku balondebwa eyalondebwa okufuuka minisita wa education Honorable Janet Kataha Museveni tazze. Tubuuziza kiki ekibaddewo. Sipiika agambye akyali ntaki ne ofiisi ye okutegeera ddiro kinaasoboka kubanga kikulu buli omu alondeddwa okusunsulwa. Tetumubuuza ebibuuzo naddala kati ababadde mu dockets ezimu obadde ogitambuza otya, ffe tulina okwemulugunya ku kino ne ku kino naki. Ebibuuzo generally ng'omuntu tannakubibwako kalulu. So tulindiridde kati kiba kitegeeza tayinza kulayira kuba birayiro nga minisita nga tannayita mu kasengejja kano. So kyovudola ngambye nti kuwedde naye era tekunaggwa. Yes, nga bwe tuze tubyogera issues ez'enjawulo kati ng'ez'amawanga kubanga ekyo etteeka liri clear. Fe abamu nga tugamba nedda omuntu alina okusalawo. Etteeka bwe liba ligamba nti toyinza kubeera minisita
ng'olina obutuuze obw'amawanga abiri. Katugamba lekulira obutuuze obumu osigale ng'oli munnayuganda, kuba kati eryo tteeka. Tetuyinza kumenya tteeka ate tuyinza gamba nti kati tugende tulikyuse just olwokuba tulina abantu betutagetinga. So nga tugamba omuntu aweebwa omukisa oba asobola okulekulira obutuuze renouncing obutuuze obw'eggwanga erimu oba amawanga amalala, tubeere sure nti kaakati ono munnayuganda pure nti loyalty ye eri Uganda neera okugoberera etteeka. Kaakati ebyo tukyabirindiridde okulaba bigenda okutambula. Ensonga endala nze enkwatako ennyo era nakyogeddeko nti erimu ku bbago lyendowoozaako ne bannange, komiti eno erekeraawo okutuula mu kasirise. Amawanga amalala gakikola nga kiri mu lwatu kye tuyita public participation. So kati nze ebbago lyendowoozaako Public Participation Act, nga bannansi bawa endowooza zaabwe nti ne bwebeera budget nga basobola okuwandika ne bagamba nti ffe bwe tutuba tusuubira ssente ezisinga ziteekebwa wano ne wano ne wano. Buli bwa tteeka lya paalamenti biiru bino bye babiyisa ebya speed nti bibeere serious abantu bakonsaltingibwe. Bwebeera veti nga gye tubaddeko leero, bannayuganda bategeezebwa nti kakati abantu bano balondeddwa okubeera mu bifo bino. Mweki kye mulowooza ne wabeerawo akaseera abantu abo ne bawandika nga oba bawandikira sipiika oba paalamenti, ono tumanyiko kino ne kino tetukkiriziganya, ono kino ne kino ne kino. Then olunaku bwe lutuuka nga tugenda kusunsula abantu bano kibeere mu lwatu nga bannamawulire mwemuli mugo. Voting has ended today, but again it has somewhat not entirely ended because one nominee, the Honourable Janet Kataaha Museveni, has not been vetted. We asked the Speaker, and the Speaker said he's still in touch with the First Lady's office. He will let us know when the nominee will be available. So until then, that nominee has not been nominated. So she cannot even take oath because she has to first go through this process. Yeah, the other concerns we have raised severally, even publicly, and of concern is for the law to be followed. If somebody has got dual or multiple citizenship, can they first renounce citizenship of the other countries so that the law is followed? If there can be proof that this person has renounced citizenship of these other countries, now they are solely citizens of Uganda, then we can discuss other issues. Do they have the competence? Do they have etc., etc.? But for as long as that box has not been ticked, it becomes problematic for all those who are concerned in that regard. The other is something, again, that I've talked about, that we are mooting, a public participation law, to say the public should be a lot more involved in whether it be the bills that are brought to Parliament. This quickly passing them, they get one or two people, entities to give their views. No, the public should be fully consulted deliberately, even if it is the budget process, that the public gets to participate and write or give their views to say, for us, we think more money should be put in this area, in this sector, and so on. But also when it comes to vetting, we need to change how we do things, that an appointments committee should be doing business publicly, that the media is present, then the people out there, the citizenry, get to follow. Because now you wouldn't even know that maybe somebody has been excused. Probably they don't have the competence, they couldn't respond to questions properly, but maybe some members, majority, will say, let's leave the member, this one fought in the bush, this one maybe we'll let them go as a retirement package and so on, things that are very problematic. But when the public is following, they are able to tell, so and so was asked this question. How did they respond to that question? Are they really competent enough for that office? That is part of public participation. And it's important, it's good for our democracy, so that we get to have people occupying dockets who are competent, who will be able to deliver. All of us should be interested in that, both the opposition and the NRM side.